Dino jekisero kutula wa mu Naba kulembeze abani mkunoonyo uvulu ba presidential candidate Tugezeko kunogere dagala Ibi ebintu ebyali tute Uganda mukati abaga Tuleme kutunula butunuzi Tusanye tutandike okwogereganya Tulabe ngeri chi Banabi abufuzi wana jibasumulo kuwewe dembe Okola kampeni za awe nga tewali abakuba ku mukono Noku kakasa Ndi akalulu kajja kubibwa mu mazima na bwenkanya Ntera nebinavamu bijja kubera bya mazima na bwenkanya Debate yene yokubaganya ebirowoozo wakati wa ba presidential candidates abenjawulo Nze nga Dr. Bwanika njja kujetabamu Naye nali sabye nti debate zino zaali badde bbiri Debate emu temala Kubanga enteekateeka z'obwa president nene tetusobola kuzoogerera mu debate emu Twali badde tusalawo nti mu debate eno twogereko ebintu mukaaga ne debate ejja twogere ebintu nga mukaaga ebikulu ebikwata ku manifesto z'abo abeesimbyewo